Omumyuka wa Ssaabaminisita asooka erumbako omukyalo w'e Kamuli Rebecca Kadaga alaze obwetaavu okusuumusa eddwaliro ly'e Kamuli okutuuka ku ddaala ery'okujuliza liyite lifaalo. Kadaga agamba nti eddwaliro lino liyamba abantu bangi singa bafuna ebikozesebwa ku ddaala lya disitulikiti. Locationi yaseeno etufuula senta ya buli nsi okukulanjiramu abaluka bazira district hospital baidagano ab'ebuyenda bazira district hospital bona baidagano ab'ekadiro bona bazira bona baidagano. Olwekyo ekisaba kituuse tusabeeko okuupgradinga Kamuli district hospital. Bino abyogedde ku mukolo gw'okutongoza waadi y'abaana abazaalibwa nga tebannatuuka. Agamba nti ensonga zino agenda kuzituusa mu bekikwatako zikolebweko mu bwangu. Eastern Central Uganda tubaituza facility eyo kwenda nga kwe bava plan international kubanga bakizimbire batamu n'ebyokozesa so kintu kikulinda. Akulira ebyobulamu e Kamuli Dr. Fred Duka abuulidde Kadaga ng'eddagala bwe liri ettono bw'ogeraageranya n'abantu be bajjanjaba. Ategeezezza nti n'abasawo balina batono ddala ate ng'obuweereza bwetaagisa ku balwadde abawerako. Kuba buli ddwaliro lirina budget ceiling nti osobola osaba eddagala naye okugera nga Kamuli General Hospital ku 1,500,000 ku buli cycle gye baleeta eddagala. Ne oba obwetaavu olina bungi nnyo eddagala oba ebikozesebwa by'olina okusaba ku National Medical Stores bikoma ku 1,500,000. Dr. Margaret Nakakeeto ng'ono y'avunaanyizibwa ku baana abazaalibwa nga tebannatuuka mu minisitule y'ebyobulamu agamba nti abasawo abamu basaale mu kulwaza abaana endwadde ezeekuusa ku bukyafu kubanga tebanaaba mu ngalo nga bakwata ku baana bano. Tusaasaanya ne tubujja ku mwana omu ne tubuzza ku mulala kati obwetaavu obwo bw'amaanyi nnyo okunaaba mu ngalo n'olwekyo ekigambo mazzi mu bifo bw'ebiti kintu kikulu nnyo. Ye Nnaalongo Alice Namukose omu ku beenyumiriza mu kuzimbibwa kwa waadi eno ategeezezza nti awulira essanyu kuba yaweebwa enkizo ng'abaana b'abazadde tebatuuse. Neebaza pulaani mu butuufu nga toyitanga mu kizimbe kino totegeera kye twaliku era tokitegeera ng'omuntu akyogera bwogezi. Neebaza Nichu tiimu Sister Judith Msao Flavia Msao Abbe Susan bana mwena mwena mwina ekifo kinene mu mutima gwange. Ye Greg Ravenda nga ye ssenkulu w'ekitongole kya Plan International ategeeza nti ekizimbe kino kimazeewo obukadde obusoba mu 15 era ng'ekigendererwa kya kukendeeza abaana abafa nga baakazaalibwa nga bwannyonnyola. It's a very important institution to help save the lives of babies in Kamuli and the surrounding districts. It's part of our response to addressing many of the key challenges around newborn survival. We know that in Uganda 123 babies die every day and that this number can be drastically reduced through investments like this. Buli ku 10 tufiirwako ng'abaana 2. Okugeza naye tebafa bizibu biriri bwe twalina byo mu kusooka bafa ko bizibu birala nti niwo twandi basindise mulago niwo bandigenzeewo baalikoze eki baalifudde. Waadi eno esobola okujjanjabirwamu abaana abatatuusa 40 ebyuma ebibugumya abaana amasannyalaze agatavaako n'amazzi nga bino byonna bya nkizo okuyamba abaana obutafuna ndwadde ezeekuusa ku bukyafu. Peace Navuga yakusakidde eggulire lino.